Abachala abasinga bagala okwefaako okusobola okulabika obulungi era nga bangi ensangi zino betanidde nnyo okukola emibiri ne babeera n'endoddo z'obubina omuli abazaalibwa nazo ssaako abaapangisa empangise oba okugula obubina buno okuva mu makampuni ag'enjawulo. Katonda beyawe bitone nga bazaalibwa nabyo wetwogerera bandiba nga bagudde mu bintu oluvannyuma lwa minisita omubeezi ow'ebyobulambuzi Godfrey Kiwanda Ssuubi okuvaayo olunaku lw'eggulo n'atongoza empaka ezaatuumiddwa Miss Cave Uganda. Thank you. Okusinziira ku minisita kino bakikoze okwongera okusikiriza abalambuzi okweyunira eggwanga lyattu Uganda. Obanga omuntu akola n'emitta gyambale ayagala okulaganga nti bwati bwekola lwaki ffe abakirina nga tukina naturally lwaki tetukijaguza. Abawala oba abakyala abeewulira okuba n'effiga ezaakula ne ziwola nga bayawula bulungi be bagattiddwa ku by'obulambuzi eby'enjawulo bye tulina mu ggwanga omuli ebisolo, amakuumiro gaabyo, ensozi, emigga, Rolex n'ebirala bingi. Kyokka wadde nga minisita yatongozza empaka zino bo abantu abaludde mu mulimu gw'okuleeta n'okwaniriza abalambuzi kuno kino bakiwakanyizza. Amos Wekesa nga yakulira Great Lakes Safaris gwe twogeddeko naye ku lukomo lw'essimu kino akyogeddeko bw'ati. Nze ng'omuntu abadde mu by'obulambuzi myaka mingi siwulirangako nsi yonna ng'ekola kintu ng'ekyo kyagamba nti no tunoonya kabi tuwa woman sikirabangako. Ono agamba nti Uganda ekyalina obuzibu mu kutunda ebyobulambuzi nga kati batandise kuleeta n'ebyo ebiteetaagisa. Awadde ekyokulabirako ky'amawanga amalala ku lukalu lwa Africa agasobodde okutunda ebyobulambuzi byago era wano anokoddeyo ekya Rolex eyatongozebwa wano. Yonna kati n'esayi mukaliire n'agamba ku bya Rolex nkya nayogera ku bya Zari olulala nayogera ku byekazi ate bw'olaba kati kampeni nga zakutwala nga Zari mu National Park kyali kintu kirungi. Naye kyetaaga consistency, kyetaaga kibeera under plan. Kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2016 mu mwezi ogw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 21 minisita omubeezi ow'ebyobulambuzi yatongoza Rolex ng'ekyobulambuzi wabula bangi bakyebuuza Rolex eno bukya etongozebwa kyeyongedde ku by'obulambuzi. Kino kyatanula n'omuyimbi omu Hassan Ndugga okuvumirira Uganda okubeera emabega mu byekola. Iyo buli byekola tusigala mu bulumi wanore twalonkinga lolekisi mu ggwanga Kenya ali eronkinga gaali ya mukka ne twalonkinga obudomola obufukirira ebimuli Rwanda yali eronkinga nnyonyi gyeguze. Amos aliko okuwabula kwawadde minisita ku kyandikoleddwa okwongera okutumbula ebyobulambuzi ng'oggyeko obulungi bw'abakyala. Kino tukyolekeza ne mu bantu ba bulijjo okulaba bo bwe bakiraba era baanukula bwe bati. Nze ndaba tekirina makulu kubanga abantu okuva eri mu bajja okulaba omukyala nti alina hips nnene tekirina kyekigoba. Njuza omukyala yazaala abaana mukaaga ne bafa olw'okuba gavumenti ya minisita terina buyambi bwona bwe yabusobola mmuwa abaana be ne bafa omulundi gumu tekikyandibadde kyabulambuzi. Tekijja mu bantu zesituwagira yandina akatono kubanga ffenga abali mu baana ab'okuwala naddala abato abaana bagenda kubeera attracted ogenda bakozese eddagala nga lya fakos baba biki bikyoloka baagala obumina baagala hips aye tulaba tupromoting oba obusebu mu Uganda katola abatalina hips babakole batya. Abakyala bategeezezza nti kino kubeera kubamala mu kitiibwa kyabwe baleke abaami oba omuntu yenna abeesiimire ku lwabwe nga tebabatadde ku katale. Olina ntunulya n'anneegomba nakitegeera mu ngeri ey'ekitiibwa so si kuva eri nti abantu bajja okulabula bajje batunulira ezo hips zange. Mu ngeri y'emu twagadde okuwuyira ku ndowooza z'abaami be tubadde tusuubira okukiwagira wabula nabo bakivumiridde bya nsoso. Abantu balina ebyokukola nga minisita ekyo ekintu ndaba mu magezi agaali kiki ekintu Uganda kati nga bwerina okukulaakulana nga kyekintu kyoyinza okulowooza okusinga okugamba nti ojja kulookinga obubiina bw'abakazi obubiina bw'abakazi abamu bagenda wawali mu ndeba mufa ku mwana wattu ne bakola obubiina bunene nga babukozesa ddagala obutali bya butonde. Amagezi ag'enjawulo gaweereddwa minisita omubadde n'okumusaba okuteeka amaanyi mu ebyo ebikulaakulanya eggwanga. Eggwanga lyali badde nga baminisita ng'abo basobola okutuula awamu so si omu okweyawulamu
ogenda nafulumya ekintu ekyatwewunyisiza mu butuufu kyawawaziza eggwanga. Yaninoonyezaayo at least ekirala naye nga sikugamba nti yanoonya bakazi balina hips. Tusobodde okubiteekamu engatto okunoonya ku bantu abamanyikiddwa ennyo okukola ku bakyala ne bafuna figa oba obubina bwe baagala. Tutuseko mu ndeeba mu bafako okuwayamu nabo okulaba obanga bo ekyakoleddwa minisita bakiwagira. Wabula kaweefube waffe ow'okwogerako n'abantu bano agudde butaka bwe bagaanye okubaako ne kye banyega. Kati ebimu ku bibuuzo abantu bye basigadde nga beebuuza biri nti abaana ababayiseemu mu mpaka za Minsk ve Uganda bagenda kukuumirwa wa abalambuzi okubasangayo. Kalungi Betty, Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.